yagenda tuwa programu etako twagala ko ngabwe fuse enkola ye omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform Banup Robert Kyagulanyi asinkanye bammeya b'amagombolola abakalondebwa ne Town Council okuva mu Kampala ne Wakiso. Ono tasibyemu mu kwambalira ab'ekitongole ekiramuzi naddala kkooti ensukkulumu gye yali yatwala omusango gw'ebyokulonda. Twatwala ennongoosereza yaffe mu kkooti enkulu, ekkooti enkulu n'egaana ennongoosereza yaffe. Lwaki yagaana ennongoosereza yaffe? Kubanga twali tutute grounds ate endala eziri clear, okugeza mu mateeka ga Uganda mu M7 yali takwalifayi nga kwesimbawo nga president. Era abalamuzi ba kkooti ensukkulumu baakiraba tebanakkiriza grounds ezo mu M7 tuba tumusinga omusango. Kinajjukirwa tikyagulanya omusango guno yalagidde bannamateeka be okuguggyayo era ng'enteekateeka yatandise dda. Engeri ekkooti ensukkulumu gyeraze nti erina kyekubira, gyeraze nti sineetegefu kuba bannayuganda bwenkanya, twasalawo ne tujja omusango mu kkooti yaabwe. N'olw'ensonga eyo twagenda mu kkooti eyo nga tunonyeyo ebintu bibiri, eida nga tunonyeyo obwenkanya obanga tugenze kwambula kkooti eyo tugirabise maaso g'abantu. Era nga bwe nabategeezezza gye buvuddeko, ng'ekkooti ensukkulumu abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu tebaatulinda baanika, bo ne basalawo beeyanike nga bukyali. Ono asibiridde entanda bammeeya ne bakkansala bano naddala ekyokulaba nga bakolera abantu. Omulama gwe twatambulirangako nakati gwe tukyatambulirako era gwe tusuubira okutambulirako ebbanga lyonna etunaakulembera abantu baguyita servant leadership. Servant leadership kitegeeza nti tetuli ba boss wabula tuli baweereza. Yenjawulo gye tulina n'abo abakulembeze ababaddewo. Kale n'olw'ensonga eyo mikwano gyange muwe abantu obukulembeze bwe bayayaanira ebbanga lyonna, muleme kudisappointinga abantu. Asaasidde ne bannamawulire abaakubwa gye buvuddeko. Mwebale okugumira embeera gye mukoleramu ne musobola okutuusa amaloboozi ng'agaffe abo batufugisa emmundu abataagali ge bataagala gatuuke mu bantu nene mugatuusa wakati mukuba emiggo, wakati mukutulugunyizibwa, wakati mukusibibwa. Mwebale nnyo, mwebale edda. Babakulembeze bano abaakalondebwa beeyamye obutamuswaza. President atukubiriza obutalwanira bufo buno butono bwa speaker, deputy speaker, minister biki. Kitufu nnyo kubanga omulamu omunene gwe tulina gwokula tukyusa obukulembeze bw'eggwanga. Okwogera kwa president agambye situlage kyagenda maazi naye tugenda kubudde gye twakiikirire tubagambe nga president bw'atulungamiza era embeera yonna nga bw'eri. Tukakasa nti ate kamaze okukomandinga tugenda kuddayo ku ground eyo wansi gye tuva. Abeebusega mbakuutira. Ekibiina kya NUP kye kyakafuna ebifo ebisinga obungi ku bukulembeze obw'enjawulo mu Buganda naddala ku babaka ba paalamenti. Even here NUP. NUP.